Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala naddala mu abasajja. Nalabye abasajja mulina okusoomoozebwa, obuntu bwammwe bweweta, omuntu wammwe oyo yeeweta, kwegamba mulina obuzibu obwo obw'okusoomoozebwa. Ekirala, takyereega bulungi, ekirala yeeweta. Kati njagadde okozese ku ddagala lino, ligenda kuba likuyamba. Just ogenda kuba ng'omusiigako, agenda kuba ng'avaamu ekkoona eryo ly'alina, agenda kuba nga yeereega bulungi. Njagala ofune amagi nga bw'olaba, funa bulungi amagi. Amagi ago twetaagamu njuba yokka gye twetaagamu. Ggwe omusajja alina akasajjako nga keeweta, kalimu ekkoona, tekakyereega bulungi, njagala ofune enjuba y'eggi, eggi enjuba yokka nga bw'ogira gye twetaagamu. Just bw'ofuna eggi ng'eryo, lyaseeko waggulu eno nga bw'olaba, olyasaako mpola mpola n'olisunasunako mpola mpola ekyo ekyokungulu, kwegamba osobole okuggyamu amazzi ago, kuba ffe twetaagamu njuba yokka. Olaba bw'otyo bw'okikola, kati amazzi ago ne gavaamu ne gayiika n'osigazaamu enjuba. Ggwe omusajja ogenda kutereera bulungi ng'akantu ko keeweta, ng'akantu ko kakyama. Njagala okozese eddagala lino, ogenda kuba otereera bulungi nnyo. Omuntu agenda kuddamu yeereege bulungi, agenda kuddamu yeesimbe bulungi. Okitegedde? Bangi mulina obuntu bwammwe bweweta bulinga obulema. Kati bw'omala okufuna enjuba y'eggi bulungi nga bw'olabye, funa ekigagi. Ekigagi kiwaateko ak'okungulu nga bw'olaba. Twetaagamu ebyo eby'omunda, bye twetaagamu nga bw'okola ti kokoolamu ebyo eby'omunda obigatte mu njuba yaffe eyo ey'eggi nga bw'olaba. Njagala olikozese. Abaami mulina nnyo okusoomoozebwa okwo, obuntu bwammwe bweweta, tebukyereega bulungi. Obuntu obwo mufube okulaba nga temubwambaza buwale bubukwata nnyo, tosula mu mpale, ojja kuba osobola okukuuma omuntu wo oyo. Bwe kityo bwe kiri, beera nga obeera mwegendereza osobole okukuuma omuntu wo oyo abeere ng'asobola okwereega bulungi, okitegeera. Ekirala, bwe mubaamu ekkoona ng'eryo, funa eddagala ng'eryo bw'olaba, obeere ng'okasiigako, kagenda kuddamu keereege bulungi nnyo, kagenda kuvaamu ekkoona eryo eririmu ly'olaba ly'olina, beera ng'okasiigako. Bw'omala binyigeenyige bulungi, ekigagi, ebintu by'ekigagi ebyo binyige byegatte mu njuba y'eggi eryo bulungi nnyo. Kati bw'omala obbinyigaanyiga nga bw'obinye, bw'omala obbinyigaanyiga bulungi n'olaba nti bigonze, tandika okubeera ng'osiimuula ku kantu ko ng'omusajja, akantu ko beera ng'okasiimuula bw'otyo ng'ozza wansi. Okitegedde? Beera ng'ozza wansi nga bw'olaba bwe ndi mu kukikola, bw'otyo bw'oba okikola. Eryo ekkoona eririmu lijja kuba livaamu. Jjukira bw'obeera n'ekkoona mu kantu ko ako obeera ng'omulema, kasobola okutunula essayidi oba wansi oba waggulu, kwegamba kakulemesa okukola obulungi ekintu ky'ogenda okukola. Beera ng'okozesa eddagala eryo, obusajja bwo bugenda kuddamu butereere bulungi nnyo, naddala obwo obulina ekkoona oba nga tebukyereega bulungi ng'ekkoona kwegamba kaba ng'akalema. Noolwekyo kozesa eddagala eryo, ogenda kuba otereera bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mbeere bulungi, mweraba.